Ani akugamba sheeba nkyawe ondekawo sammy atwale. No matter what I do, I feel about even when I'm mad, I'm like crazy on fire. I know I love you, I know I need you, maybe I do, I need you. Mukujja sammy huyo mukujja pula DJ kampuni yakalulu kakishimba no mukujja akasera malika biji pulo bana tusanse nnyo okubalaba abaana ba ambiance abaana beno yonna mwani tusooka tukulamu oluzungu awo tugendeko mu luzungu lwekata. Microphone. Ulira. Kulya mulukwi mama balibo bakyuka naye gwe tokyuka sunda sanaka kwakira muawo atakyuka ebizibu ebijja bakyuka shibatakyuka talinga maso wakabasito ayinza okubanga mwavu komesi yange bangalinemu alisigala mama kagwa keketonye tali
Kale yandiba kate yasoma n'oluzungu kasitadde basomako bambi sabula ayinza okubanga mumpi n'okumwola kakomoba tekatambula kumakoma yeyazaala suta kale yandibanga ngera n'oluzungu talumanyi kasitadde basomako bambi banange katubasiibule mukama abatukumire mwerebale nnyo mwebalire ddala ambiyansi banange twegomba okomawo n'olunaku Omukujja atasera ebyo atukwaniriza mu program evening shift live ku Tagi TV mwana bambi tomukujja atasera tuli mu kkubo tujja temupowa muwanike fulaga tujja akati ababi tujja ali mu katebe kaffe kaveemu tujja olunaku olwayo tukusanze mu TikTok night wano ku Club Ambiance ate nno nali simanyiiko nti buli kyanafu ne tupafomingako ku Club Ambiance Omukujja lwaki bino ebintu buli kaseera obyegobako ebintu obimanyi byalimu basavimbi ssebo nga wotabayo naakumanyi ne woba oyimba otya nga NRM tesazeewo newoozina mpaka ku makya obitegedde byalimu sayansi nga TV webagundi munene waba tagambye nga tosobola kuyimbawo ne woba oyimba otya Omukujja atasera yo omundi gwe twasembayo kusanga wali toli ne King Sheeba nga mwakave Dubai twali twakave ekata twakusanga ku kivulu ky'omukulu King Fanga nga King Sheeba taliiwo ng'obusungu olina bungi ngera omanyi bibaamu oyagala gamba nti otuukirize ng'ombe egamba nti ewali abaagalana tossaayo kikyo era nakuwulira oteekayo ebigambo bingi ne ŋŋamba bano nno kuba abantu baayogera twagenda ne tuteeka ka posti ako olwamala okukola story eyo ne tugiteeka ku social media zaffe abantu ne bagamba mulimba Mukujja tasobola leka King Sheeba olunaku olwayo tukulaba oli ne King Sheeba tugambe wamusonyiwa ayinza okuba anti ono King tasobye era yaba yansonyiwa mubuuze yakubulire yaba akulira ogamba otya mukwano kulikayo ekkata nakulikayo munnange luli twali tetukuyina nga tulina Mukujja yekka Mukujja lwaki olwo yakuleka ono Tadiasi omulaba ye Tadiasi yegwe mama Sheri yenze Shamimu Hasfa mama King Sheeba kituufu Omukujja yayenda kale waliwo ekyannumamu kyakulumamu nesitasobola kukola ki kukikontrolinga nesosobola kukwata kimuli ate kunoonya we bakinogayo wa nkimuleetere neŋamba nedda sijja mmalako tojja mmalako n'okola otya olwo neŋamba sina kyakola neŋamba owaaye obusugu bwakwata kireka onaakonako katini ate n'okubira ddala nali ngenda mukuba katini kika onaakona ku ntamu ya buto ate neeyiikira ddala kati nze nali mukuba katini ate ne mukuba bingi ansonyiwe wali omukuba bya mukwano nedda gwe kyofunyemu era kyekyo Omukujja anange Sheeba kyogamba wali okwonako bukonyi nali mukuba katini nowesanga okubye bingi kwekye oba nawe wali ofunayo kisami kiri ekya Mighty Family Sammy tabalimba Sammy ye yali alimba ekyo kyokyogera Sammy yali alimba just yeyogezanga awo nga waleberalebera naye nga just twali tukola content naye nga yali ayagala tubeere nga ki nga amaze okugamba abantu nti byaddala ng'era abantu era Mukujja yajja neyeekanga n'agamba no sibyagala kitegeeza wali mu content okuba Mukujja nze kale nze obusungu bwankwata nnyo ebyaddala yayenda simanyi naye obusungu kale bwanva bwazijjula buli wamu kale tewaliwo newenneekuma nti kale kansigaze omukono naye nagalo nagenda olanga gujjudde nagwo gujjudde obusungu kale waliwo ekyanyiiza lwakuba nti mwe mumanyi nnyo kale byabaki byaki mumanyi byakundi nti byabujja byaki ntino yali ayenza
waliwo ekyanyiriza munda. Ntunuulira nkusonyiye onsonyiye siwe kito naye akyogera omukunja atasira naye nga namusiya kingi wamusonyiwa kingi namwetondera emirundi n'emirundi nawunzika nga akusonyiye yansonyiwa omukunja njagala otegeeza abalabe ba Tag TV omulundi ogwasembayo watugamba nti tulinze kulaba nga bakuba nga kufumisa kiso mwatuuka mu kukkaanya ekikuba ekyaliwo tekiriddamu yangamba tekijjako ddamu era wekinaddamu tubeerawo kuba kakati ate kati obeera onaakola otya munaaye eyamala zikuyisaamu n'azikukuba nezinoga nsonyiwa kati onoonya n'ekyokola obitegeera buladi wange bada yensonyiwa kyaggwako ndowooza naye ansonyiwe kale ansonyiwe yangamba tajjako ddamu obusungu bwali bungi naye kuba nze nali nsazeewo twawukane buli omu akola ebibi ansonyiwe bannange isekera kwetonda mirundi mingi ate nga tansonyiye mukunja Shiba omusonyiye kuba Sammy omulaba Sammy naye siina kye nali nkola naye nnyo Jesse yali content kati Sammy we namugwa mu kifuba mukunja yajja nnyo ng'alinga ayagala okukuba okitegeera omukunja naye wali ofunye kuba tuyinza okugamba King Shiba yali kuba Sammy ye yalaga nti alemeddewo nnyo ku feesi yange waneeno Sammy yali ayagala kuyitamu ye nga ye saamanya ndowoozayo naye okusinziira ku bikolwa awo simanyi kuba Sammy yagamba ayagala njagala abeere mukazi we yali ayagala okufuula namba 3 simanyi awo byanjirala Uganda yaleka babiri eri ayinayo simanyi sinoonyereza ogenda bugenzi olinyira bulinyizi gaali ate kulinyira kuti akugambye yaŋŋamba ekyo omukunja anga tumaliriza obugambo bwobusembayo eri abalabe ba Tag TV n'eri abafumbo kati ffe twatuuse wabula abafumbo kibanga omusawo w'ekinnansi omwavu ogaba obugagga naffe obwaffe buyuuga ate tuwabula abalala tusula twekuba tusiiba twekuba jesi ndikwogera lusingu ku TV gwe olwogera kati bemwade mutuuza byonna anza tuzirina nakuba obuzibu bamukazi wonkuwemu nkoko wange omusajja akoze byonna yekozezakozeza agenze kata akwenzeeko guno omusajja oba gwabaati gyekali nkuwa Shiba ompemu anti Shiba olaba omanyi kyaŋŋambye bunkuwa Shiba ompe ezo ndozola kwegamba oliawo oli chanisi olaba ebibi byokwesiba waki omwesi Shiba jangu wagamba mbu oyagala nnyo ezo lwaki omuleka owaye bibi zanja beeramu mulekerawo okwenda kuwakazi nze mbeera nammwe Shiba jangu mukunja oyenda ku Shiba walayi mukunja oddamu okwenda ku Shiba sefuko oyenda ku henzo oyenda kuvuma mukunja sefuko obedde olina obukazi mu kwepiica omukazi walayi ne bambi onyiridde Shiba walayi pahaga enange soko nyimbiremu musirika wanyimbire byalavu byakwesibako esoni kubbali positinga omuntu kati besibeko amakwata kiri mutikimanyiwanyinikyo kaja ku mutima baga akatono kazira muki Shiba nkwagala nnyo naye okusajja guno bwati tunulya Shiba kyuka